kama obutambula mufuga mu kibiina nga unabugonjolera bweru ne bagamba tugende iranze wena wenja ukanira nabo banafa abakatonga tugende tuyingire mu lukiko tulete abantu baffe batugana fetu ina numbers tukuse bichamu ebili ki munda banafe balowoza nti abantu basobola bakyusiza ku Katonga ne bagamba mugenda kozesa mugenda wa musawo muganda muwereze mayembe kubanga secretary jenu akuma stamp ategeke ebintu byonna byonna temuli naye bali ne deputy anti kukule temuli naye ye substantially mu constitution yenu yalina obuyinza ojina yalina obuyinza secretary jenu buli clear deputy omusigire ojja mungu olitaliwo kakati party president ye administrative head atuza ne neck nga chairman temuli na ye yes treasurer aganti runa sente zikolo okumala bate mulina temuli na ye electoral commission atambuza kati kulonda ngati ngabe kuli temuli na ye kakati mumbere eyo kibaita political reality obo ogenda kola ki obo lino okudayo mu kibiina okolagane ne organizezo bwa mulina namba za abantu mu kyuse kiba naffe kibakoze banaffe bagambi nti bakosa chairman alina obuyinza obuyita meeting ne chairman takola yeka nengo obuyinza abuyina obuyita anti obuyita nokubiriza chaufu ayita takubiriza okubiriza wano gwokubiriza wano ne kati wa kamera azitekawo na matala bwo batokoze na yeto nacho jakola wadde bakwadde obuyinza obukubiriza fetu bagamba okutandika meeting eyimirize meeting eyayitamu kubanga iyo meeting eya mukago okitoba bwanjogera mangu mangu ya delegates conference anja kujogerako okay. Ya mukago okitoba yaita mu system neita mu national executive committee neita mu national council nena kune baziteka wonti nga nga munana taguna bakutuka wano kubo kulonda kubanga batalonda tugwa mu kategori nga KLC twaja kubabu kulembeze chairman no signinga chairman no signinga noga ati okulonda kuno kubadde kugena maso kubadde kutufu abatalonze mujuze no signinga noteka kwa mukono nje ibadde bigama nti walu sente za bibwa akachikwa kale se reporter tewali sente za bibwa no signinga katate notuka makati noka katate piso lukiko ludemu libulirize sente za bibwa na national council jotuzize yegwanga gweke nyino signinze nti ekiriza tewali sente za bibwa zaletebwa kakati ate noddamu nogama nti okulonda kugenze maso atoka nti kuyimirire katolina budget okuteka wakawo noga tugenda kusonda wakawo otadde tofunye clearance ya bikiko bonna nti bono banja sente bilioni 10 wewe na gobikoze kakati mu mbere eyo ngoje ko kino kyesagala kuogera ko nacho nyizo kyogera ko echa court order bwe baga nti kati bakuyimiriza oba olukiiko lutuufu oba lukyamu ona kuyimirira kakati ebyayise byonna saga na byogerako mubateeka biri na land void tebisobola kuteekebwa bantu babitute mu electoral commission olwaliro babagambye ti Nandala awandike ebbaluwa bwe bamanyi babagambye Nandala yalina okusabumitinga tesobola kubaddamu kubanga mwe tetubamanyi lwomusana tajja kuwandiika mwe baani nti abantu batudde bananyini kibiina tetuna mutawaana twagala signature gye tulina wano mu kompyuta ya Nandala ngeriko siiru kakati basically bano bye baliko iranze twade mu kwesimba ne manga ati banumye nnyo kubanga bantu ba mugaso kati obutajja mu kulonda okusebyo nomination ziwedde kati basigadde nga ba member kibategaana ba member ba kibina era kati kati ba mobilizer kakati tulira ba mobilizer Katonga ba mobilizing kubanga bobate wesimbye omukulembeze nga to kyali member ati katukuwetaga kubanga basajja boji mubetaga kati ba mobilizer ona bo baraka munyago mwetaga Dr. Besigye mobilizer ate deputy president ba mobilizer Elias likwago na mobilizer ati kati badichi simuganda wange sebo gwe omukugu bobate wesimbye wo kujayo mpapula nezi stopping nga to kyali member kati obato fuse gundi bano ba abanonya akaluba abaka kuyege so basically yes. It is very disheartening tubadde tubagala mu bukulembeze ne kati bazze mukufuka baka kuyege because bachi ali mu party ne bagenda kujja najja na nkumbi wa baba situle mu office no busale kwabo jana obusale Nandala yali na police ngangabwe bagamba
yalina amaje nga bwe bagamba babadde bakoze ebusabala chairman w'olukiiko yayise ku kikomera so gye bayita political reality bano kye balimye okutegeera it was a very big blunder okuwakanya court order it is a very big blunder okuloza nti bajja kukola ebyo bakola okujjako nga bagenze mu mobilization role ne ba mobilizing ref DC oluvanyuma ne bakomawo ne besimba mu popa next 5 years 3 years baina kulina myaka 3 e okujjako nga waliwo basabe abamu baffe Nsibambi bwafa munyagwa na jayi kijaga kutegeera ampuliriza otherwise we have a council basina kuvako ampuliriza njagala ategeere.